mukyala nga tebakyayina ansa nolaba nga omukyala engoye ze yandi yabalidde mu kisenge ki ataziresi wabweru omukyala allah subhanahu wataala ayina amateeka ge yamuteekako agamufuga kyebala allah subhanahu wataala bwe yali ayogera mu qurani yali agaa nabbi namuga nti ya ayuha nabiyu قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن الله سبحانه وتعالى ملقينا كبيكا ينا أليو كافر مي وسيمين يو كبيران ولي مشالا يامبالو بنونج قلو نبات دين تامبلاكو ولي ومشالا كبان ننجزا نبان كامبو ينغ رمضان تنبكو ينغي لابدا يامبالو بنيو تلي يومشالا يامبالو بي ne wabako musajja eyegomba okutwala mu maka buli musajja yenna akutulabako akulabanga ekinene nnyo kyayinza okukolako kwendako bwenzi naye tewaliiyo gwe baali bakinyeeko ng'ayambala bubi nti bamutwale mu maka taliyo so gwe buli kyonna kyoyagala okukola kikole bweba oyagala kutambula ng'okunamye nakyo kikole allah subhana wataala akwongereyo emyaka mingi nkaaga weyambulire eddala naye allah subhanahu wataala akaseera koli musisinkana mukaburi yagaa nti awalu manzilu min manazili l akhira alqabr kaburi kyekifo ekisookera ddala mu bifo ebitusisinkanya allah subhana wataala ku qiyami saa kati kyonna kyoyagala okukola kikole tambula ng'otambula bweru bagambeko nga tobiwulira allah subhana wataala akuweye ebbanga okolere ddala ebyo byokola okutuusa allah subhana wataala lwoli musisinkana abooluganda tutereeze kati buli mirimu gyaffe gyonna gye tukola tusaba owekitiibwa allah agikkirize ramadaani egenda waliwo abalina essanyu olwa ramadaani okubanga egenda naye ngaekituufu tetwandiwulidde essanyu lwaki kubanga allah subhanahu wataala akubisa mu ramadaani emirimu tetugifuna kiralu allah subhanahu wataala atuwa empeera netufuna nyingi nnyo mu ramadaan kyannaku nnyo okubeera nga gwe essanyu ly'okubanga ramadaan egendagenda nga batusookawo bageyegayiriranga allah subhanahu wataala abasonyiwe mu ramadaan abasiimakkiriza emirimu gyabwe nabbi ibrahima alaihi ssalaam ne mutabani we isimaila الله بيالي أبو جلكم سورة البقرة يا جماعة وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم بس بقى الله سبحانه وتعالى أو من يشون قبل النبي ما الله بالي الله سبحانه وتعالى أريد يا ريا مزج أبغى يدين قوي ببغى يندو كولا نهي بس بقى الله سبحانه وتعالى نبي إبراهيم قبل ما زوج ستر مزيم وقعبة فسبحان الله سبحانه وتعالى نبقى مقامات ربنا كما هو في الله تقبل منا الله تسوى كريزي من مجا وكريزي من مجا فكوزي اجوكسي تلقى عبا إنك أنت السميع العليم الله لمسني نيو الله سبحانه وتعالى ولينا نيو نبسب الله سبحانه وتعالى كريزي نيولو علينا مانتو أوريا ما لرزوك سالة ناسية كم سيبتنا جيدا olina amaliriza okusiiba naafuluma omuntu waliwo okubona muntu asiiba ramadaani neggwakate ramadaani yo ndowooza kubanga nga tetunnabagiyingira batusomesanga ramadaani ngaebulewo ekisinga bbiri aa ramadaani banaye ramadaani ne basheekha abajja bajja kusomesa ramadaani kati abantu ramadaani bagimanyi nnyo ne waliwo we tulina okusimba waliwo we tulina okusimba ng'ekigambo kya nabbi salllah alaihi wasallama yagaa nti omuntu yenna mu ramadaani eno afuluma omwezi allah amusonyiye singa akkiriza obwenzi n'abuvaako bw'afulumamu ng'abadde muli wa bisiyaga n'akkiriza okubivaako allah subhana wataala naye amusonyiwa bw'afulumamu n'akkiriza nti aa riba muvuddeko naye allah amusonyiwa mu ramadaani omuntu agifulumye allah gw'atasonyiwa y'omu yekka oyo ayina obutakwatagana n'abantu bateekeddwa okukwatagana nabo tokwatagana na sengawo tokwatagana na sisitawo tokwatagana na brathawo maamawo kitaawo n'abasigadde abo bekka be bafuluma ramadaani ng'owekitiibwa allah subhana wataala tabasonyiye
lwaki kubanga waliwo ebbanja lyetukola wakati waffe ne bantu bannaffe eryo lisigala waffe terigenda wa Allah subhanahu wataala. Kati Ramadhani abantu bagimanyi, okusiiba abantu bakumanyi, n'abawaayo zaka bakumanyi, olwaleero oli akwata bukwasi zaka n'agiwaayo n'atambula. Ne walladhina yu'tuuna ma aatau wa qulubuhum wajila, Allah subhanahu wataala gandi walladhina yu'tuuna ma aatau wa qulubuhum wajila, abantu abawaayo zaka basigala nga bawaddeyo bye bawaddeyo naye emitima gyabwe ne gisigala nga wajila, bali mu kwelaliikirira Allah subhanahu wataala. Balwa akaseera katiri nnyo tugende tukisinkane Allah subhanahu wataala, annahum ila rabbihim raji'un, Allah subhanahu wataala tugenda mumusisinkana n'ekikyoyinawo ng'ogenda kusisinkana Allah. Kyeki kyabadde asomesaako abantu basinga obungi ojjamu wetuwangalira oba oyina gy'olabye omukyala n'omwegomba n'osalawo ogende naye نينو تمنيكو جبان نبي صلى الله عليه وسلم حديث الشيخ جاسمي أبي هريرة ني نبي صلى الله عليه وسلم بيجمع لي زي سيمبيا الدين الدينها الدينية نبي نغان تفوفر بذات الدين تربت يداك ويتكر زني الدين تربت يداك الله سبحانه وتعالى ولي الدين وولي أبلونج ولي الدين وولي أبلونج tutwala butwazi ogenda mumaka olwaleero abakyala babikola nnyo n'ojja omusajja okuwasa ate ne batandika kubeera nga balina bye bakutega. Singa n'asembera n'akuwa oluwombo nga mulimu ebintu byebirimu ebyo bye abakyala babimanyi. Butyo omukyala ayina eddiini bwe bamugamba okukola ebifaanaganako bwe bityo n'agaana. Eddiini فاظفروا بذات الدين وكسوكي ندال وكواسي عبادة كوني يوم كوني رواتي قامة الشيخ وكواس عبادة كتي عمان ترابان بلووزا كسيما قانا كتي نموغيندا بل عبادة عبادة يونا إباقوب وكوكولي زوب جفوغا نووي جيندو كتام برينا نبيشيبه تجيندو كولا نينبي صلى الله عليه وسلم بيالي أتغاي دينغا mumbera yobufumbo kubanga ebyo tebisobola kubulawo. Olwaleero amakaga bamasiraamu nnyo nga tukakasira nti basiraamu nnyo naye nga bakyasobola okukwata ebintu ne babiteeka mu nva z'omusajja z'okunona omukyala kati tebisobola kubulawo. Naye nabbi sallallahu alaihi wasallama kenjagala okukoonako kamukokka tudde ku mulamwa, nabbi sallallahu alaihi wasallama yagandi singa omukyalo mutwale waka singa byonna biwedde mumaze okufuluma kati mutambula omutwala wo, nabbi sallallahu alaihi wasallama tiyasoko tugamba yatugamba nabbi sallallahu alaihi wasallama buli ekigambo kyonna lwe kyogerwa nabbi otekanga y'amagezi n'okiwuliriza kubanga in huwa illa wahyu yuha taina jiyajabako kujako nga buva wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kati buli kyetwogera kyonna ekya nabbi wuliriza nnyo, buli kyetwogera kya Allah teweebaka. Tebala omuntu yenna omugezi bw'abaana ajja mu ddarusa okusoma asooka kuwummulamu ne yeebakamu aleme kusibagira nga ali mu kusoma. Kati oteekayo amagezi n'owuliriza nabbi sallallahu alaihi wasallama kiki kyagenda okwogera. Iza dakhalat omukyalo oyo singa omala omuyingiza mu nyumba fasalli maaha kakasa nti ogenda kusaala naye rakaataini eraka bbiri omaliriza okumuwasa osaala naye eraka bbiri. Ekyokubiri wahiya tusalli nga naye akusaalira mabegawo yaba ali mu kusaala naye ng'ali mabegawo gwe n'omusaza eraka mmeka. N'ekikwasa ennaku okubeera ng'omusajja yagenza okuwasa musiraamu obusiraamu yabuzaalirwamu naye nga tomanyi naswala kugisaala. Era wano tusobola okuwa omusiraamu omuzina ng'abantu walimu ali fatiha mu lwatu n'addarusu yaabwe wali babadde batuswaza buswaza naye nga lwaki ali fatiha togimanyi
kubanga bwe tumanya ripati atituyinza gamba tusoma ikhlas tituyinza kugamba tusoma falak emyaka gyolina abiri mu esatu olina mu Qur'an esula zobbiri kati bonaweza ana mu etaanu ofunemu esula zonnya bonaweza nkaaga mu esatu obene esula zomukaaga lwaki tetukwatibwa bwakitiibwa Allah nsonyi omusiraamu omu gwe banyumiriza bagenda ne siteeka waabwe n'omwogerezi MC bagende babase taata bwe batuukayo abuuza nti azze okuwasa mu maka gano ayogera oba tayogera nti ayogera nti bamukwasa omuzindaalo taata n'akamutema n'abantu oli musiraamu nti ni musiraamu obusiraamu ombaze mu bbanga ki nti nnabuzaalirwamu tusomere mu suratul fatiha nga suratul fatiha tagimanyi n'ekigambo alifatiha tamanyi nti waliyo ekigambo ekiyitibwa alifatiha era taata yamugamba nti genda bw'olimala okuyiga okusoma alifatiha ojja kujja nkuwa kubanga ebimu omukyala singa afumbirwa omusajja nga tasaala kale ng'abadde asaala babanga n'atuuka mu kaseera eswala n'agivaako oyo obufumbo bukutukawo bukutusi nga tewali talaak nga tewali gamba nti mwetamiddwa nga siku wabula ne kivaawo bubi nti obufumbo bufudde lwaki kubanga omusajja gwe nnyina eswala tagisaala n'omukazi swala ate tetumulekera baana kubanga nabayinza obbasigamu ekyokubanga obwo busiraamu muntu yenna buli lwowulira nga obusiraamu bukaluubiriza oyinza ofunayo eddiini endala gwe bwotunulako mubulokole n'owulira ng'oyita you can go naye obusiraamu buno bwo bulina amateeka agabufuga nga yenna bulimu ateekeddwa gakola shita am abaita oyagala oba toyagala oteekeddwa okubeera ng'obikola ebikwatagana n'obusiraamu ate allah yatwanguyiza fattaqullaha mastata'tum muti allah buli ku kyonna kye muyindako obusobozi tufeeyo ennyo bannaayo okuyiga eddiini ya allah subhana wataala sajja n'obeeraawo nga tomanyi kusaala kyala sajja omu yava ku mulimu n'ajja mu kiyigo watandika okunaaba ekiyigo kiri mu nnyumba kakati bw'atuukamu bamukubira essimu simu yali agiwanise bw'ati waggulu ku kiyigo essimu ereeta oluyimba طلع البدر علينا والوريم بورون دوزا لتام ولا بيرج طلع البدر علينا كتي أيتها مشالا وين سيمبا ما تجي كباكو إتان سكتك أكولين جتوني نامو يتا نام كما يامبوا كما يامو يتا مومبلا يوك بابا على غانتي بزيبو نام كما سيمو يديجيو ناديجيو كتي أمسا جبي يامو مشيجو أمشالا مبوزا راتيو بدوم بابيو كنجاوي سيم namugamba nti kakati ate kakati olabye babadde bakubye ate nasettinga mu Qur'ani nga yeesoma kati ate badde evugira mu kiyigo omukyala n'amusekerera namugamba Qur'ani kigyotegeeza nandi akakantu ake nasettingamu mu ssimu namugamba etebangako Qur'ani namugamba emyaka asatu gye mmaze mu nsi buli lwe mbadde nnyingira esswala nga alifaati hajyensoma nsoma kayimba إنا لله وإنا إليه راجعون إمياك ما قم ياسفر نتمنى الفاتحة نيم وسيم مملين نوسالة أبو لغاندة تويجينيرز الدين يا الله تجيوه ودي يا كسوما وسيم يكبير عن وزيم الدرسة بسيرا مبانجي أبتزي نبادي مبيابوي بلو وزبقو بنيو سنتي Allah subhanahu wa ta'ala buli kyonna kye twagala yakiyinako obuyinza bona amala okutegeera nti ebibyo tewali agenda biyingira sahaba mwagamba nti nze bwe namala okukakasa nti rizika eyange teri mulala ayinza gikola atya kugifuna n'entebenkera balamina okutyowa ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala banaye tukole Allah byayagala Allah subhanahu wa ta'ala kyenjagadde يقول الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون أبو لغاندا برينا أما نيتي الله سبحانه وتعالى يمتونا
لقد الذين ينقضون عهدنا أبقتلا عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون أبقتلا أبقتلا لقد الدنيا يا الله منه بل مكبير عنها الله سبحانه وتعالى أبوزا كيف تكفرون بالله مبعتم مميزا متوك جميل الله كبانا متويا ونسوك جميل الله بسكتفانا نيشو Ochiteke mkana akato kubanga abamu kumumina abana abate waka. Tuwale chifana nchyo chiteke mwana oyu. Omanyeti nawe mwote wewari. Kati okuzo labo pinyemu ebirevu. Okuzo labo tani tokuwata kubusende nofuka kumotoka. Kati olabe vya Allah katebe cha ina mungaso. Allah muze kaifa takfuruna billah. Mwabantu wabari kamazi. Kaifa takfuruna billah. Mwabantu wabari ngatemisobola kwesobola. Kaifa takfuruna billah. Mtu agenda mutoi nga toina kulaba no jamwe mpale no bako byokola nga toswadde ngola kintu kya busovu chovola bo yingira yo weka kaifa takfuruna billah oyinza tyo kujemera Allah subhanahu wa ta'ala na walika taina cho manyikati Allah na kuyigiriza kaifa takfuruna billah wali musinga toina cho ina kati Allah ina cha kuwadde kaifa takfuruna billah muyinza mutyo kujemera Allah nga buli process iyo no badde toina busobozi bwayo Allah subhanahu wa ta'ala na jikuyisam وكنتم امواتا فاحياكم نمواري كيميرا امبوكاتي الله سبحانه وتعالى نابا وولام مواري كونغا تموري موسي الله نابا لينجزنسي ثم يميتكم الله سبحانه وتعالى اجندكم على رابا جموسي بدي اغاكا سانتي يريم موسي رابا وغاكا سانتي وجندا جيفولوما شوم كسومون يتريا تاكريزان سيجندا كفا بدي اغاكي مان Babanga chitawo jajjawo sengawo mamawo baafa. Chitegeza nawo ugenda kufa. Kuntum amwatan fa ahyakum. Thumma yumitukum thumma yuhyikum. Thumma ilayhi turjaun. Echituwala masoga Allah sikulisa bijanjalo mpiso. Buriyomu kubuza. Tufaya tukama ndaganti. Alyawmu amal bila hisab. Wagada hisabun bila amal. Yatukama antiolwarelo kukola angate wali kubalua. Na yencha tuina kubalua angate wali kukola. حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا موبالي ميو جمعين تبان نبكو ببالا بلچن نچوكو لك قصان دي وشتيب الله قلابا بلچن نچوكو لك قصان دي وشتيب الله قلابا والله بلچن نچوكو لك قصان دي الله قلابا وشتيب الله جنموا آنسا جسينغا أنا باقا سيراك كتم بنيتي الله تلونغو سيناك سيرا تشاينا Balamino kubera nga tuyu ngoluganda. Gubade mula mwa gwange. Kubera nga tuyu ngoluganda. Aboluganda mbalamino kuyu ngoluganda wakati wafe. Nabo Allah subhanahu. Hatu olaba nabi Muhammadin. Sallallahu alayhi wa sallama. Yagame tigamu nagamandi. Man ahabba an yusala abahu fi kabrihi. Falyasru ikhwana abihi ba'dahu. Yagame tigamu nabi sallallahu alayhi wa sallama. Nagamati man ahabu mutihin na ya gala. Anyasila abahu fi kabrihi. Okube ranga yunga chitawe mama we. Oluganda wabe boba bili na ye. Ngabafa falyasilu ikwana abihi. Chirunji kube ranga ayunga. Ejari mikwano jachitawe ngatanafa. Bachiba anga mikwano jachitawo. Echila ganti okaka santi walio yungo Oluganda ne chitawo. Kuyunga Oluganda. Olaba bantu olaba. Kati omuntu ye nabo banga wakutula wa Oluganda ni mama wo tulowoza nti oyinza okubonye ekizibu ku mutwe mama omuntu asobola okwerekereza gyoli bigambo bino byali mu tawuni eyo Kampala omuvubuka yagenda n'alya vayagula baba zirya buli oba bazinywa bunyisi kitegeera bulungi Bamira mire. Yagena na mire vayagula. Kakati wamaliriza. Mbele chankala na. Astrechinga. Akasera katu kangawuri la limbueta. Mama gendo mutu nuri ya mutabani wengafa. Nasala o mama. Nano nyamalaya. Kati malaya bamufuna bamubulira mudiru. Malaya agana gamanti anze sobola kwenganga muntu wa vayagula.
kakati bambi mama agenda kutunulia mutabani we ngakola atya ngafa mama olwekisa kya mama neyegayirira sister w'omulenzi amuyambe sister we sister ayambe brother we kati wateke mbigere ebyo sister ali eyo eno waliyo brother wo mama wamu abeegayirira gweyinza okukkiriza wallahi sister naagaana nanzi mama sisobola na mama sisobola bambi mama olwekisa kya mama mama nakkiriza wallahi billahi alazimu neyeteekawo mama oyo mama neyeteekawo gwelwaleero gwozanyisa mama bwe yamaliriza neyetta banaamulaba batya tunulya mama bwaluzinga obulamu bwe olwokuba ggwe mama naaluzinga obulamu bwe lwakuba ggwe ekimpemempeme ekitaliimu magezi ekitasobola kumanya nti mama wanjawulo ku bantu abalala olwaleero kati abantu bamaze dda okushopinga batwalira bannazaala baabwe bintu mama tannabakufuna sigamba nti bannazaala tetubawa naye ateekeddwa okusookerwako ye maama oyo allah subhana wataala yamufuula wanjawulo gye tuli maama yasookerwako ensonga zonna nga tonnabakola kirala kyonna abeerawo ku lulwo abakyala abalemesezza abasajja okubeera nga bateeka enkolagana ne bamaama baabwe n'owasa omukyala nobeera n'omukyala omukyala nga takwatagana na maama wo katukwewunya okubeera nga oba okola ki naye omu ku basajja annabbi salllahalaihi wasallama bwe yagamba aba tebagenda kuwuliza ati adde kujjana ya allah subhanahu wataala yomusajja nga aliawo omusajja watu naye bafuga mufuge omusajja omukulu noba nga tasobola kumanya nti kati ono omukyala nawasamuwase ayina kutambulira ku biragiro byange sajja nobeerawo nga tolina kigambo otunudde butunuzi banaye mbalamira okuyunga oluganda yagamba nabbi muhammad salllahalaihi wasallama yagamba omuntu yenna man yuridu an yabsata lahu fi rizqihi omuntu yenna awulira nga ayagala allah subhanahu wataala amwongere ku byenfuna wayunsaa lahu fi atharihi amwongere obuwangazi falyasilu rahima yagala nabbi salllahalaihi wasallama muntu oyo bwaba abyagala ebyo kirungi ayunga oluganda bana uganda tulukutudde kubanga osanga omuntu ng'ayogera ekiga tyambutuufu inze ne maama wange tetukwatagana inze ne maama wange inze ne senga wange tetulina nkolagana nabbi salllahalaihi wasallama yagamba ekigambo ekinene nagamba nti inna al amaala bani adamu inna amaala mazima emirimu gy'omwana adamu turadu ila allahi aza wajalla janjulwa mumaaso g'owekitiibwa allah subhanahu wataala yaumu alkhamis ku lunaku olwokuna lailata aljuma ekiro ekikeesa olunaku lw'ejjuma janjulwewa allah subhanahu wataala naye yayogera ekigambo ekinene nagamba nti fala yuqbalu amalu qatii rrahim emirimu gyonna egy'omuntu akutula oluganda allah subhana wataala tagikkiriza ne bwoba osiiba nnyo nga gwe wava n'okusiiba sunna wayisanamu allah subhanahu wataala takkiriza kusiibako ne bwoba osiiba suyamu daawuda olya leero enkya n'osiiba n'olya leero enkya n'osiiba emirimu gyo tegikkirizibwanga wa allah subhana wataala emyaka abiri gy'omaze nga tokwatagana na sengaawo nga tokwatagana na kitaawo muto nga tokwatagana na maamawo byonna okubale watandika obikola ewa allah tebigenda nga bikomaawo la yuqbalu amalu qatii rrahim allah subhanahu wataala talina mulimu gwakkiriza ekyomuntu yenna akutula oluganda la yadkhulu ljannata qatii rrahim allah naakugerera nova mu nsi muno kubanga eriyo abantu aboogera ebigambo kize bagundi nkwatagana nabo betepo tebagala kukwatagana nange nabbi salllahalaihi wasallama bwe yali akyogerako yagamba nti laisa alwasilu bilmukaafa yagamba ntayitibwa ayunga luganda lwakuba nti ayunga walakina alwasilu naye omuntu yenna
ayunga oluganda abalibwa nti ayunga oluganda allazi idha qata'at rahimuhu wa salaha oyo yenna singa baba bakutudde oluganda ayunga oluganda nositukana n'okwata ekkubo toyina nnyo ssente n'otuuka e Kampala n'ogula omugaati gwa 13 n'ogula ku kiro ya sukaali emu n'ofuna emmotoka n'ekutwala wansi eyo embalala ekabwohe ng'ogenze kulaba ku bulaza wo yagendeyo kusiika capati ne mwebaka mwenna mu kayumba kasulamu omanye essanyu ly'ogenda omuwa bamutulowooza nti kati kusooka kukola lukuŋŋaana ne tugange ennaku z'omwezi 12 omwezi gwa gundi tuyinayo olukiiko ewaka abamu balowooza nti kuyunga luganda katolowo maze sajja weebali wano ayina emmoloka 3 mu kikomera kye ayina eya mukyala we ayina eyiye ayina etwala abaana ku ssomero nga sisita we alimu owiina atunda butuwa bwa mumwesi wallahi emirimu gyonna gyokola allah subhana wataala tagikkiriza olw'ekigambo kya nabbi sala sallama la yuqbalu amalu qati'i rrahim ekyo nabbi yakyogera nala tewali mirimu gya mwana adamu gikkirizibwa singa abakutula oluganda kati gwe nayogera byonna byoyogera byogere simanya luganda simanya biki buli kyonna kyoyogera yagala sikwatagana naabo ebyange n'oyo maaso g'owekitiibwa allah togenda kutuukayo mu maaso ga allah subhana kubanga eriyo abantu abagenda okuva mu kaburi dairekiti yagenderewo omumuliro nga tasiiganye allah subhanahu wataala yenna ali wano ng'oyina obutakkaanya nessengawo ayina obutakkaanya ne maamawo oyina obutakkaanya kati ate maama oyina obutakwatagana nassengawo na brathawo na sisitawo tuvaya nabbi sala sallama yayogera ekigambo nana omuntu okudda emakka okukwata emiliyoni z'abiri odde emakka omulundi ogwokubiri omuntu okukwata emiliyoni z'abiri okudda emakka omulundi ogwokubiri n'okukwata emiliyoni z'abiri oziwa muganda wo atandike bizinesi kyekisinga obulungi zani okudda emakka omulundi ogwokubiri kino kiwabavu nnyo okudda emakka omulundi ogwokubiri nga sisita wo tayina nga sisita wo afaanana bubi nga maama wo afaanana bubi maama we ennyumba gye yakkulizaamu nakati gyakyali mu kyokka gwe oyina kalina owasiza n'omukazi ow'okubiri naye ali mu maka oyina amaka mangi nnyo era soba kutenda nga ayina ssente ku kyalo omukyala nga mmaliriza budde bulabika bumpeddeko omukyala sajja awasa omukyala tefaana nabbi sala llaw sallama kyekigambo kiri kyennakoonyeeko yagaa ndi faghfaru bidhaati ddiini faghfaru bidhaati ddiini taribat yadaak bannayo be mubanga mufuna omukyala amagezi genyinza obbawa mutunuulire eddiini temutunuulira kirala kyonna mutunuulire eddiini ya mukyala faghfaru bidhaati ddiini taribat yadaak eddiini mwetegereze eddiini allah subhanahu wataala mwagenda okusinziira okubawa omukyalo omulungi naye baleera bamubetegereza kabina liyetegereza maaso wetegereza mabeere naye gwe linda olabe kyonaatwala faghfaru bidhaati ddiini taribat yadaak bakyala bazibu buli lwabanga taliimu ddiini ayina ebintu nga otomatikali abikola naye ddiini nabbi sallallahu alaihi wasallama twagambye nti tayina buli kyonna kyeyayogera okugjako nga allah subhanahu wataala in huwa illa wahyun yuha buli kyonna kyeyayogera yamalanga kifuna kuva wa allah subhanahu wataala ate olaba allah yamugamba oba kukyusaamu oba kukyusaamu gwe nabbi saa sallama n'otakola byenkugambye n'okafuwala allah subhanahu wataala aga nti oba kukyusaamu allah subhanahu wataala yandibadde amukwasako oyo nabbi era ebiseera ebisinga nabbi sala sallama bannabbi ba allah buli allah lwe yali amukwata buli allah lwe yali ayina kyamugamba yamugamba ng'abuulira ffe kubanga yamugambisanga bukambwe allah yagamba nabbi we oyo gwagamba khayri khalkillah namugamba nti walau ashraku lahabita anhum ma kanu yamalu gwe nabbi sallama oba kugezaako bugeza kugattaku allah n'ekintu ekirala naalibadde emirimu gyo gyonna gisanyawo ate n'enfuula omuntu we wansi
wagamba alaga ntamwegu ya Allah buti ategwe yeddire kibe nga nabbi sallallahu alaihi wasallam Allah bayadi Allah yamugamba nga mulaga tamwegu ya golwa lero linzo ba malaika zive muggulu zikejoli zikutegeze ntikati oyina okusaala oyina okusiiba oyina okuyunga oluganda n'okukola ebirala teri kigenda kukajoli bobaganye okutereeza kati nga bakyagamba abawalimu nga bakyakusomesa obusiraamu ng'oganye Allah subhanahu wataala mulinde Allah nga atwala banene oli muyaye Allah atutte abayaye abatamanyiggwe oli mubbi Allah abatutte ababbi oli mu ofiisi gy'olimu Allah atutte abanene tebakumanyi abaali balina amagye nga bwabayisiza statement edduniya teddamu wallahi Allah subhanahu wataala bonna abasombye nga bwabatwala mu ttaka buti ate gwe toyina yadde kyoli mu dduniya ya Allah betugenda okukwata okuyingiza ettaka wallahi Allah subhanahu wataala tamanyi bitiibwa bya muntu tayina kyamanyi Allah washtima Allah yayawukana tayina gwamanyi Allah subhanahu wataala atwala ate bwabanga Allah yatwala nabbi sallallahu alaihi wasallama budefu abasigadde bana eddiini yakola kati buli kyonna kyakulongoosa kati olwaleero ffe tukola twenna omuntu aliawo otukakasa toyinza tukakasa nti oyagala nnyo eddiini ya Allah subhanahu wataala toyina ngeri gy'oyinza tulimba muntu oyagala eddiini ya Allah nga tomanyi kusoma Qur'an kale gwe Qur'an yagaana alhamdulillah naye nga tomanyi n'abaana bo tebamanyi kusoma Qur'an nga n'amasomero ge bateekamu kati obudde buno siga Qur'an naate bukwata wano omuzindalo tukakasa ndiba nenzi Allah mwagala nnyo eddiini ya Allah ngifiiraku agikwatako gwe nfanaye nga tomanyi kusoma Qur'an oyina juzu mmeka kyokyebuuze ku myaka gya 25 asatu oyina juzu mmeka mu Qur'an ya Allah kubanga omusiraamu buli lwaba omusiraamu byalina okusooka okukola kubeera ng'ayiga kusoma Qur'an katomanyi kusoma Qur'an tomanyi kusaala yate bwoba tomanyi kusoma Qur'an tunakubuuza tutya okusaala kubanga byonna byetukola mu Qur'an alfatiha Qur'an naye tomanyi kusoma alfatiha muntu era omusangawo nga ye bambi ayinamu essuula ze nga nazo nfu قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون أيا زين مكاغا ناسو مكومي نبيري ناكو وابوكو ينغا أنت لكم دينكم ولي دين نتوما نكسو مقرآن بنا يتفواتي وين سنيري الله أكسيرا كغوايو تواري لنكو لزيمو نغالو لكم منتورا سوكا كسورا منتانا yagamba nabbi sallallahu alaihi wasallam ebimu ku yatulekera okutubuulirira yatugamba nti mbalekedde omubuulirize gwe bayita kufa oyo kufa atiisa bakubikira senga onoogaana okukkiriza mpaka omulabyeko nga Umar radiallahu anhu be bambikira omubaka sallallahu alaihi wasallama n'agamba nti omuntu yenna okuddamu omuwulirira ng'abika omubaka sallallahu alaihi wasallama oyo mutwe gwe ngenda gutemako أبكر الصديق رضي الله تعالى عنه ناقين دي والنبي صلى الله عليه وسلم ناقا قسان جون بقى صلى الله عليه وسلم فد نا يسم مسج ناقا مات من كان يعبد محمد ومونت ينا ودكم سينا سينزا محمد ناسال والنبي محمد ناسيب والنبي محمد علي وانو مقولو بسلام ورواه تاتو مقولو بسلام ورواه إمام مقولو بسلام ورواه سيكا الله سبحانه وتعالى أبكر يا يوجد الجم ناتي فإن محمد قد مات محمد يروي لا مزوقفة ومن كان يعبد الله ومن تواسينز الله سبحانه وتعالى أبد من الدنيا غياسينز الله فإن الله علي الله ملام لا يموت الله سبحانه وتعالى والله تجي نقفا تيف الله يروي ويرى الله سبحانه وتعالى وكبيرا ويبان جندا bala bino okusinza Allah tokola ddiini lwa muntu eddiini gikole ku lulwo Allah agenda kukuggyamu mu bantu ababadde bakulemesa okusaala akuggyemu abantu ebimu ku bye bagenda okukaaba
jemikwano jawe mukwano go goyinda lwachi wasalawo kumufula mukwano go wamufula lwa mukwano go lwakuba kupangira abawala tuli wano campus banga lyonna sango msajja nga wangalira mbachala gubrikado vena na wakazi Roi na mkono kogu wenyu minizamu ya kuhigirizo kogera na wakazi walito manyi. Ne, abantu chepagenda ya kulu ya laitani lam atakhir fulana mkharila. Abantu magenda kaba kukiyama. Ya kulu ya laitani ngazi insanzi lam atakhir fulana mkharila. Singa Zubai, singa Isima Sumai ya Khadija na wala la samufula mkono kwangu. Banae tulongose omukwano gwo ina soko nonyereze lwachi wa mufula mukwano gwo gwo ina lwachi wa mufula mukwano gwo wa mufula mukwano gwo lwa banae tereze dini ya Allah subhanahu wa ta'ala nga kasera kati aliwo dini ya Allah jitereza kati abavubuka abali wano okubera nga tulongosa miaka 39 kudda ku miaka 18 15 Ejo banga lya kusoma elimu miaka 2-3 kasera ka kusoma elimu bashaka bajja wano kudusomesa ekyewunyisa omuntu yenna ate gyakoma okusoma gyakoma okukakkana omuntu gyakoma okusoma ate gyakoma okukakkana naye ategola batata somye kyasomye Chopola bo muntu atamanyi asumbuwa kumujja ko elimu. Kati ebbanga lino tetulimu emyaka gyaffe. Myaka gyange neja mu abatuddawo abavubuka abakyali ku ndasi. Abati asobola okunoonya elimu mu buli kasonda myaka gya kunoonya elimu. Tugenda okutuuka okubeera nga tutuula mu maaso g'abantu nga twogera ebyo byennyini bye tuteekeddwa okwogera. Naye Abantu abasinga inamu gena muntu yenna buli lwaba nga tamanyi ate wailu liman la ya'lamu wa ya'lamu annahu ya'lamu kamenje kaman omuntu okwemanya nti amanyi naye nga ate tamanyi ngokaka santi omanyi naye nga wallahi lazim tomanyi kamenje kanene kubanga omuntu akaka santi amanyi nga ate tamanyi taina budde busoma Kubanga yala wanti, amanyi, adeka tichechi mtu walo kusoma. Kubanga mbalami rukti ya Allah. Dini ya Allah. Kwewa kule dini ya Allah, nga kasera tuchaina. Umuntu ya na, man jadda wajada, bulicho na chokola. Allah, umuntu ya na bulirwa nyiki da. Allah subhanahu wa ta'ala muwabu nyiki bubwe chuchakozi. Muntu buli lwanyiikira Allah muwa Allah omutima gwe agufuula okukwataganya ne Allah subhanahu wa ta'ala banne emyaka gye tulimu egyaffe gya kusoma ddiini ya Allah tugitegeere kusoma ddiini ya Allah tugitegeere bwe tunaabadde tukoze ekyo tugenda kumalirizanga eddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala tugivuluze nga tetumanyi Naye nga tetulowooza nti tukola tutya? Nga tulowooza nti tumanyi nga ate tetumanyi. Abakyala abali eyo okufaayo nnyo okuyiga eddiini ya Allah. Eddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Okuyiga okusoma Qur'an. Tomanyi kusoma Qur'an. Naye omanyi okwogera oluzungu. Era bw'olutandika ssebo tewali ajja mu maaso go. Tabia ruzungu inawo kwa alhamdulillah. Sinia 6 wajimala. Yoli mkusoma busawo. Maloke ndo some. Diguri yo some masters ne PhD. Evyo ndo bulichola basicha nina kubili. Sicha mwaka gumu. Kati wa madirize no kupa kusembera. Oke ndo kumadirize vyo ngatepa kuwada akarimo. Oke ndo kakarimo kwa kutandise no kule mese stola. Nga yoka buli esembera.
olugira myaka 10 nga bagamba nti gundi yafudde. Ibrahim alayhi yonna obuwangazi bwe obadde obutambuliza mu kujeemera Allah, secondary obadde ojeemera Allah, university mu kujeemera Allah, Allah subhanahu wataala nakwatira waggulu. Waman a'rada an dhikri فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. رشي واتين نينو نيري بانكوبي دانغا توكا زيو بونغو ثم يدني يا الله سبحانه وتعالى. فإن له معيشة ضنكا أبلمو الله سبحانه وتعالى بدرون كانيا ولياوي ابزيبو تبيكو بواكو ولوانو مدرسو تلتنا يوليكم بيسو nabakubira si mama omulwadde bakamaliriza ate brother wo pikipiki emukubye akamaliriza ate gundi alwadde ekibumba nga byonna bizibu bitomera ggwe lwaki kujja Allah subhanahu wataala mitima gya azzikiru lilqalbi mathalu lmai lissamaki fakaifa halu ssamaki idha faraka lma okwogera ku Allah n'omutima kifaanaganako nga kyennyanja mu mazzi ekyennyanja kiyinza kubeerawo kitya singa kiba kivudde mu mazzi nawe kennyini okwatagana nange nti ekyennyanja bwe kiva mu mazzi kiba kifudde omutima buli lwe gutta Allah subhanahu wataala guba gufudde sajja naabe Allah subhanahu wataala naakuggyako ekifaananyi ky'obusiraamu n'obeera nga bwoba tebwennyonnyoddeeko nnyo tetukakasa nti oli musiraamu bana nze Isimaila muzaalibwa mugenzi wa haji oli omugenzi Haji Isimaila Kasagga nga weetaaga kwennyonnyolako nnyo kubanga buli eddiini ya Allah lw'ojja ku mutima Allah agenda kujjako ekifaananyi ky'obusiraamu n'ofaanana Peter Allah subhanahu wataala agenda akikusangulako bana ntunyweza eddiini sijja kuwanvuya naye kagambo kange akasembayo nga mmaliriza nabbi sallallahu alaihi wasallama yali ali mu hijjatu lwadaa yaleka alamidde basahaba messages nyingi naye mu bimu ku byo bye yaleka abalamidde yaleka abagambye nti usikum bisala bale mutudde wano naye mbalamira okukola mutya okusala usikum bisala awalu ma yuhasabu bihi labdi yauma alqiyama assala yaleka abagambye nti bannaayo okusaala hatta nabi sa sallama ng'afa malayika emugjamu omwoyo oyo nabbi sallallahu alaihi wasallama ng'agenda mu maaso ga Allah malayika yajja gyali namubuuza nti ya rasulallah wakitiba Allah antumye singa okkiriza okugenda kati nga nkutwala inshita bw'oba okkiriza okugenda kati nkutwale wa inshita singa oyagala kusigala Allah subhanahu wataala oyo nabbi wa Allah sebo Allah gwe yawa yekka teri malayika egenda kujja gyoli ekugambye nti singa okkiriza nkutwale oba tokkiriza Allah subhanahu wataala nabbi wa Allah yamuwa n'agamba Allah ng'ambye nti bw'okkiriza nkutwale nga nkutwala singa tokkiriza kutwala kati sigenda kutwala naye era oluvannyuma lw'akaseera ogenda kumala osisinkane Allah ne nabbi nga tannaba mutwala wulira nabbi sallallahu alaihi wasallama yamugamba nti namugamba gwantwala sooka ombulidde nyimiridde ntya mu maaso ga Allah ndi muntu wa mujja n'oba wa muliro abuuza oyo mbaka waani abuuza malayika emutuukire mu maaso ga Allah esooka emubuuze nyimiridde ntya kubanga nyinza okusalawo ŋŋende kati nenge wa Allah nyinayo zero gwe totwalangako kutuula okusiriikirira n'omanya ku mirimu gyo kikyoyina siriikirira obuuze omutima gwo kubanga gw'omutima Allah subhanahu wataala yagukolanga yagukola mu bulungi gw'okukubuulira awootudde siriikirira buuza omutima gwo nti ndi wa mujjana asa gye gukuwa togukaayanya asa gye gukuwa togukaayanya gwekubuuze ndi wa mujjana oba wa muliro gujja nakuwa ensonga lwaki toli wa mujjana okyayina essabo okyayina obuti muwaleti okyayina ebisosonkole by'amagi mu mulyango sajja omukulu ate gwe n'obanga ate bye weeyiyiriza ate byofudde bibeere nga bikuuma
إنا لله وإنا إليه راجعون سبو اشتب الله سبحانه وتعالى أتوبوا لنجوبوني مدرسة إنو إبي مكو بفو الله بيا يوغيركو نفس الله بيا يوغيركو بيا غانتي يا غانتي روضة من رياض الجنة كن سيميانا كو شيخ مديرزي أكدي بانغان بكاوديو يا غانتي روضة يا غان نفس الله يا غانتي روضة اتفاتي يا روضة يا غان زيدي روضة تاني زيدي روضة مكا بيري ekimu tekimuvinga sangibwa Madina nabbi sallallahu alaihi wasallama ekifo kye wakati baina baiti wa masjidi wakati wenyumba ya nabbi sallallahu alaihi wasallama ne wakati wachi wa masjidi nabbi sallama yaitanga wonyo yingira masjidi kuyingira wa Aisha kuyikifo ekyo nekifulibwa rawdha min riyadil janna omuntu yenna buli lwaki beeramu era bakyabula Madina abali batuseke Madina Boli roch tu kamu direct yoba mujjana Nabi sallallahu alaihi wasallam na tuwe kifecho kubiri ekifecho chenjagadde tumanye yagambe kifecho kubiri buli wonna buli pecho na ekitiwa majali su zikiri abantu mwe basomera Allah subhanahu wa ta'ala radda min riyadil janna eyenneba kapo mu bifo byawa yagalaba assurance tia kapoke muri mukano direct tuli mujjana ya Allah subhanahu wa ta'ala katikye munyiso omuntu okubeera mujjana naye nga alikuwaziwazi awuli ayagala kudduka manyokyayi n'ebiziwe ebikujja ujja terera oli mujjana yaani kyekifo nabi oba mu motoka oba wansi wa muti oba mu masjidi tubeera mu rawda min riyadil janna bye bifo bibiri byokka mu dduniya ya Allah muno nga biconnectedi ne jana ya Allah subhanahu wa ta'ala اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم عشنا حياة طويلة طيبة بصحة والسلامة والعافية في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها وصل اللهم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم والسلام عليكم